bavubuka mwana twagala muganyulwe bino Museveni byakola okubakuumira ennyanja lwa bulungi bwammwe katusirike tuwulirize kozesa bintu bikyamu ku section 96 ya Fisheries and Aquaculture Act eno ya 2023 kategambye etya omuntu okuyingira ku mazzi n'akozesa ekintu ekikubamba nga bomu oba akozesa bomu oba akozesa mundu oba akozesa ekintu ekireeta amasanyalaze oba akozesa obutwa bwokolede waka oba obutwa bwoguze mu dduuka oyo muntu aba amenye etteeka ate bw'ogenda mu fishing rules za 2010 rule number 5 egamba etya abantu bano abakuba amazzi negasaasaana nga bakozesa kintu kyebayita tayikuuni nga balina ekigendererwa kyakukwata byennyanja baba bamenye etteeka etteeka ligamba litya bakusiba mu budde obutasuka myaka 8 nga tewali fayini ezo kyogenda kugenzikita emyaka gyo 8 nga tewali fayini kantu kano ngenda mukalaba kantu kano katono nnyo ate kabwerere jasi ogenda wali notema muti wenokola ki noja nokolamu omusumaali wano nokolawo balala bateekako ecupa ky'amazzi ne bagigaziya kati engeri gyemukikolamu oyingira mu mazzi notega netiyo kati noja eno gyosuubira byennyanja gwe notandika kukuba amazzi nga galipipa nga bomu nokigendererwa kyakugoba byennyanja biyingire mu katimbako kantu kano bwe bakusanganako bakusiba mu budde obutasuka myaka 8 nga tewali option ya kusasula fayini tuwuliziganya so mukewole kantu kano kati waliwo bano abakozesa bitimba ebitakkirizibwa kati ku bitimba ebitakkirizibwa tulina bitimba ku fishing rules rule number 4 egamba etya okukola oba okutunda oba okuyingiza mu Uganda oba okukozesa ebitimba bino byebayita seine nets, captain cast nets, monofilament nets. Seine nets ziriko za mirundi ebiri. Tulina gye tuyita beach seine eyo gye tuyita kokota ate tulina oba sambo oba masambo oba wano mugiyita mutya naye awo tulina gye tuyita boat seine. Beach seine eno kokota bagikozesa mu kibalama oyingira mu mazzi n'ogisula mu mazzi n'otandika kusika ng'oli mu kibalama naye boat seine ogenda nayo n'eryato n'ogisula mu mazzi n'otandika kukola ki kusika kati ebyo byombi tebikkirizibwa mu mateeka kati mulaba katimba kano katimba ketuyita kokota beach seine kano ko tekaba wabweru bweti bantu bagenda mu dduka ne bagula wuuzi n'aja n'atungatunga wamala kutunga n'ateekako kamba akawuuzi kamba nga mpanvu ne bagenda ne bagisula mu mazzi nga bagitaddeko buyigayida wansi okugitwala mu mazzi ye n'abeera eno mu kibalama n'atandika kusika ng'akokota buli kimu mayinja obwana bwa mpuuta obwana bwa ngege buli kimu ekiri mu mazzi n'ebigere byonna kati ekintu kino esika n'ebiriisa byennyanja ebiri wansi wa nyanja kintu kino tekikola ki tekikkirizibwa kikokota kati waliwo gye tuyita boat seine abangi mugiyita tupatupa abalala mugiyita ponyoka abalala mugiyita ki sekeseke waliwo abakozesa sekeseke kati sekeseke naye abantu mwe namwe munsesa muntu agenda mu mazzi n'eryato n'omuti gwa kalutuusi nga muwanvu n'agiyingiza paka wansi mu mazzi n'agoberera muntu ogwo paka wansi ng'amaze okutega neti neya sekeseke n'atandika kulwanisa byennyanja ng'ali mu mazzi wansi ng'abigoba nga biyingire mu neti bweri ekyo tekikkirizibwa kati eno neti eno abalala mugiyita tupatupa abalala mugiyita ponyoka abalala mugiyita sekeseke abalala bungulu ne bungulu mugiwulirayo bungulu ebintu ebyo tebikkirizibwa mu mazzi kano ko nako tekajja bweti bagenda mu dduuka ne bagula wuuzi ne bajja ne batunga bwe bamala kutunga bongerako buyinjayinja wansi oba buno aluminium nga babutwala ku mazzi okubikwasa byennyanja nga bakozesa lyato
kino kintu kino tekikirizibwa. Bungulu, sekeseke, tupatupa, ponyoka tezikirizibwa mu mateeka. Waliwo kino ekifaanana nviiri z'abagole, kino ekifaanana nviiri z'abagole kino kintu kino balala bakiyita Illuminati, ate naddala wano mukiyita Illuminati. Kati twagenda kulekuwamala kintu kino bakiyita ki COVID. Kintu kino ekisooka kiriko amasanyalaze etaataaganya mbeera ya byennyanja. Ekyokubiri, kintu kino tekivunda, kirina monofilament material plastic, tekivunda, kimala myaka 2 mu nyanja. Bw'ogisula mu nyanja kimalamu myaka 2. Jjukira byennyanja erya bintu ebikuze kuva wansi. Kati bwe tusuulasula bino biri mu nyanja, wakubanga gy'ojja kundaba nga nzija ogisule mu nyanja okole ki ogende, naye egenda kutta buli kimu kya wansi kya nyanja. Kati so ensonga lwaki tekola ki tekkirizibwa. Kati soke tuyige njabadamu. Kati tulina kino tukiyita monofilament net. Kati abangi mukiyita manyala, mukiyita eki kamba maji. Mukimanyi kirabika mukikozesa. So kati kino kano kakamba maji oba manyala ketuyita monofilament mu mateeka ga Uganda tegakirizibwa. Lwaki lero tekkirizibwa? Ekisooka kantu kano kalinamu muki masanyalaze kataataaganya mbeera ya byennyanja. Ekyokubiri, kintu kino tekivunda, kintu kino tekikola ki tekivunda. Bw'ogisuula ku mazzi tekivunda. Mu sayizi zonna, mu yinje zonna ku mazzi za Uganda tekyetaagisa. Ate bangi mukikozesa lwaki? Omanyi kintu kino bw'ogisuula mu mazzi, kintu kino kibulira mu mazzi, ekyennyanja tekisobola kugiraba, kifuuka nga mazzi. So ebyennyanja nga bitomera nga biyingira. Kati ogenda kwesanga nga okute bikulu, okute bito, buli kimu oba okoze ki oba ogikute, lwakuba terabika nga eyingidde mu nyanja. So kino kyo tekikola ki tekikirizibwa mu mateeka. Kati ebintu ebyo byembasomeddeko etteeka ligamba litya? Bwe bakusanga nabyo osasula ssente ezitasuka bukadde 2, oba bakusiba mu budde obutasuka mwaka gumu, oba osasule ssente ezo ate baddemu bakole ki bakusibe. Kati abampuuta mumanyi bulungi nnyo tteeka ku rule number 7, rule number 4 ne rule number 7 ya fishing rules of 2010 egamba etya? Egamba nti nno wano mu Lake Victoria abavuba ngege bavubisa gillnet ya inchi 5, abavuba mpuuta bakozesa gillnet ya inchi 7. Ate etteeka ligamba nti nno eyo neti obuwanvu bwayo bw'ogisika erina okubeera yaadi 10 oba mita 9. Ate obuwanvu bwayo kugenda wansi erina okubeera meshes 3, obutuli 3. Kati eno gye tuyita gillnet. Mulaba kano nakutebutonotono lwakuba sibaali sisobola kuleeta kyona. Kati zino meshes zino obutuli bulaba buno obala 1, 2, 3, 4 paka wansi nga 3. Kati nawe twagenze ne tugisula bwenti mu mazzi eyo abambuke ne balina entalo ne bampuuta, naye ekireeta ekyo bampuuta bagamba bambuke ne bavuba bubi, naye bangege bampuuta nabo bavuba bubi. Lwaki bavuba bubi? Nabo balina gorofa. Ekintu kino tteeka ligamba tekirina okugenda wansi okususa meshes zino 3, butuli 3, naye bo balina gorofa ogenda kubala meshes zaazo nga balala balina ne10. Awo bwe musanga mu mazzi jasi kugamba mu mutima mulungi oba mu lyato lyo yingira mu lyange tutambule kasita amafuta gange. Kati so ndowooza awo tutegeraganye. So bwe nkusa ate balala bo bavuba mpuuta nga batebalina inches meka 7. Inches tuzirabira ku kintu kino katuli kano. Wokola bwoti n'okwata lulayo tugambe nti no kano katuli kalina square 4, kalina sonda 4,
tugambe ntino kino kitabu bwoba ogenda kubala inches zaayo ng'ogenda kugula okwata rula eriko side ya inches ne centimeters okwata side za inches okiteekako bwoti wano wakati okiteekako bwoti wano wakati wate bwopima inches zaayo opima katuli ako bwoti bwomala kupimaako n'olaba nti no bwogenda kuva mu amputa ng'opimye inchi 7 gula buguzi genda mu mazzi kasita olina license baana n'eryato lyasasula license genda mu mazzi okoleki okube naye bwe batewera kirekeyo munanyini ejja kuvundira dduuka munanyini agisuube kati waliwo bano abavamu amalobo mwena mugamanyi amalobo agakkirizibwa enamba 9 mu mazzi naye engeri gye mumanyi nti eri namba 9 sijagendamu ebyo kati nja kubalaga gyasa engeri yakugisiba kati gano malobo gasibyemu bya mirundi ebiri waliwo kino kyensibisa wuuzi eno ya monofilament eno wuuzi ya monofilament nabagambye nti tekkirizibwa lwaki tevunda ate ziteera n'okutuka nezigwa ku mazzi oluusi mwe wenyini muzisala ne muzisula ku mazzi kati so ekyo kyo tekivunda eyo wuuzi tekkirizibwa ensiba ntuufu yeeyo namba 9 yeeyo kusibisa wuuzi eyo lwakuba ekutuka negwa mu mazzi ejja kukola ki ejja kuvundirayo kati kanzire kubona abavuba mukene kasantino tewali muntu yena yayimiriza kuvuba mukene fena tuli wansi wa ministry tukolera wansi wa ministry yetuwa biragiriro tumanyi bulungi nyo nti minister wa fisheries yarangirira mu mwezi gwakubiri ogwakusatu awo nti okuvuba mukene yayimiriza method gye bayita hurry up method n'agamba abantu bagende mu maaso bakozese method z'endala n'agamba abantu bakozese kyotachota ate jo ababadde mu TV yazzeeyo n'aclarifyinga bulungi n'agamba hurry up teri ku masi yaddamu n'agiyimiriza jo ku TV UBC ng'ali mu parliament n'agamba nti no mugende mu maaso bagule nampala net oba bagule net ekkirizibwa ku Lake Victoria ya milimita 10 bw'obala rula bw'okwata rula eno eri sentimita emu kitegeeza katuli ka net eyo katuli ako kayina okuba ka sentimita emu kati naye ekizibu kyetusanze mwe mugenda ne mukozesa kano katimba kansiri ate mukakozesa method gye tuyita hurry up ogisula mangu mu mazzi n'ogisikasika n'oddamu n'ogisula n'ogisikasika kano ka method kano ka hurry up baganda bange kanoko kalikokota kenyini kakokota buli kimu fena tukirizigana ntino kano kaneti kachamu kati nawe bwoba oyagala kutegeera milimita 10 lwakuba tuli wano ku Lake Victoria opima sentimita emu kati okwata peni y'obulungi mu mutima mulungi nogezaako kuyisaawo mu katuli kano peni bweyitawo omanya oli ku kituufu naye peni bwegana kuyitawo omanya oguze kifu bajja kukwata sente zo zife so mbakubiriza baganda bange mwena tuddeyo tugule neeti entuufu ate n'ekyo minisita yalangiridde n'agamba nti nno neeti eno mugende mugule ya milimita 10 muddeyo muvuve mukene ng'olina neeti ya milimita 10 ate nga buwanvu bwayo bwa mita 12 wansi wano mu Lake Victoria yagamba 16 obuwanvu bwayo so eyo yendagiriro naffe gyetukola ki gyetutambulira so bwe nzija ku mazzi nenkusanga neno neeti ate bangi musiba neeti eno ng'eva wano n'okutuuka eri nga bwegisula ku mazzi kino kisaawe kyonna kiba kikyo ng'okopaka buli kimu ekiri wano okuwatta nyanja